Aba kongo basi bachi agenda makago mutaka Nelson Edmond sibugwa ngone jeja mama nabagiriki yafudona ko lugulo ku myaka 19 mubagenzi mu badi nabagiriki muzikulu makagano omwogisi wa buganda Nelson Polisi Misingendo akuli chika chomuso nabalala wabade olukikulu ekikulu sose okutula ngulu vya olukikulu bade baminisa mengo abakwasidde omunuku teketeka kuziko mutaka sibugwawo neruddako oluvudde mu lukiko olusiminalangirira ngomutaka bwagenda okuzikulu kolokutano ku saa 8 kubijabe bijijabe enkumba kyekanga omulambo gwe gugenda kutusibwa kanisa eyasentuluka enkumba gyezimira ku saa 10 okumusobola oluvannyuma atwale makage we bakumye olumbe tusuubira gujja kuva mu ddwaliro lunaku olwokuna wajja kubaawo okusaba mu kanisa wali eya St Luke Church of Uganda Nkumba n'oluvannyuma omukulu oyo omugenzi aleetebwe wano mu makage awajja okumwa olumbe n'abantu we banamukubirako eriiso oluvannyuma oluvannyuma ku lwokutano agenda kubeera okusaba okulitandika ku ssaawa 4 era olwegulo aziikibwe tujja kuba wano n'okusaba okw'okuziika kujja kutandika ssaawa 4 ez'okumakya ate ku ssaawa 8 gwennyini tumuziike wano ku kyejja abantu ab'enjawulo boogedde ku mutaka sibugwawo sibugwawo yeewaayo nnyo ebbanga lyonna okukolera ekika kye oluvannyuma lw'okuba nga alumudde emirimu gy'okuweereza Ssaabasajja Kabaka ng'omuwanika wa Buganda. Muzeeyi Ssebugwa abadde mukwano gwange nnyo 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 ate era Muzeeyi Ssebugwa we yanyingiza UPC kuba yali akitegeera. Ssebugwa we kiki mu nsi muno kyakakoze era katuuke kumwebaza bwebaza olw'obulamu lwamuwadde ate nakola ebintu ebyamagero. Jjajja abadde n'omukwano mungi nnyo eri buli kinomu n'abakisibe mengu bamutendereza olw'ebirungi byakoledde Obuganda. Y'omu ku Baganda ab'ensonga abatono tubadde tulina abali mu myaka 10 y'omu ku baleze obwakabaka bwa Buganda mbeereza enjawulo buli mu kulambika obuwangwa n'obulombolombo. Kigongo Sibalamu ne londa leka kuzibakusakidde gulyeino kulwabukedde TV.